yes, on the 19th of April, I'll be in Kabale. I'll join General Muhoozi Kainerugaba for the special border opening Thanksgiving. Yes, ku PROJOURN Media atumatu enkambi ekibiina kya Nuupu eno yomatu tazanya gwe kasita weegatta ku Gen Muhoozi oba ku kitaawe Gen Yoweri Tibwabura Museveni olumatu okifuuwa okizza munda essaawa zino wenjogerera nga omukyala Spice Diana ate ye gamubugumye olw'ensonga nti yavuddeyo ate ne yeegatta ku Muhoozi Project oba giyite MK Project ate nga beba mukubagenda ku headlining abayimbi okuyimba wali mu Kigezi region era mu mbeera eyo abanuupu bavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo ne bagamba nti amazima matuufu odining otya ne dictator gwe nalumansi Spice Diana ne tukuwa love Yonna ne tukwagala ate kumbe motunga otuliira munda abanuupu babadde bakambwe nnyo eri omukyalo no Spice Diana era ne bagamba nti n'ebyokwata omukulu Bobi Wine kyerabika wabirinamu omukono nga kigambibwa okuba nti wandibanga wali kantu ka Muhoozi ate mwatu ng'alowooza nti omukulu ye Bobi Wine naye yali ate mwatu yeetabala okubanga ate yeeyagalira mu nvaze mu mbeera eyo ate abantu babadde n'obusungu bungi babadde banyivu nga bagezaako okuggyayo ensonga z'omukyalo no Spice ate nga bejjusa ate lwaki Bobi Wine yamuyirawo nnyo omubiri okutuuka n'omukwatira mu drone ye nga bava ku show ye Saidi Zeri Embalala era nga essaawa zino wenjogerera tetumanyi Spice Diana kikyaliko naye nga abaana bo bamwozezza dda abaana bamuyisizzaamu dda eggaali abaana bakambwe abaana balina obusungu abaana tebaliiko bumansuka bagamba ekintu kimu yadde kituufu mulya ku music naye ate temulina kulya ku music dictator ne mutabani we awokitegeeza ate weegasse kubali abanyigiriza tuwendowoozayo ku nsonga eno Spice ku mulamwa kwali oba ate mutu yavuddeko PROJOURN Media.